Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era nensaba Mukama atukulembere mu mmere y'omwoyo ey'olunaku olwaleero. Wabeewo eyo omuntu akyusibwa, omuntu ow'omunda, era wabeewo omuntu ajjukizibwa okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya nga waliwo ensobi ekoleddwa. Kuba Mukama tugamba nti awatali butuukirivu teri agenda kulaba Katonda, awatali butuukirivu. Ate era n'omukisa gwe tusaba Mukama atuwe aguwa obwo obulamu obutambuzibwa mu butuukirivu. Obulamu obw'obutuukirivu bwe bubeera ekyo Bayibuli kyegamba kye tuli, era bwe bufuna ekyo ekyasuubizibwa Mukama Katonda, obulamu obw'okutambulira mu butuukirivu. Obutuukirivu bubeera mu mutima. Mukama atunuulira mitima, ne bwe tweyisa mu ngeri ffe gye tulaba nti esaanidde mu maaso g'abantu, mu maaso g'abantu bannaffe, Mukama Katonda yatutonda atunuulira mitima. Bayibuli etulaga nti tulina okusaba nga tetukoowa, naye okwo okusaba nga tetukoowa kubeera mu mutima. Kubeera mu mutima, sigamba nti obeeraawo nga buli kiseera obeera osaba osaba. Ekintu ekyo kibeera mu mutima, era n'akuliraanyi ayinza obutategeera kigenda mu maaso, kuba gwe obeera osabira mu mutima, obeera osabira mu mutima. Okusaba mu mutima kweko okukyalira Katonda, kuba mu nsi ey'omwoyo buli lw'osaba mu mutima oba otambula ng'osembera eri Katonda. Era gy'okoma okusaba ekyo omanya ng'otandise okutuukirira kumpi ne Katonda, omanya nti kati nsembedde. Osobola okutandika okuwulira amaloboozi mu mutima, osobola okutandika okuwulira obuwoowo kwegamba obuwoowo obw'ebimuli, naawe bw'owulira n'omanya buno obuwoowo si bwa nsi eno, n'otandika okuwulira nga ddala waliwo ekintu ekipya ekitali kya ku nsi eno, oba osobola okukiwulira. Era osobola okuba nga n'oba ozibiriza amaaso go ng'ekitangaala, osigala olaba ekitangaala. Kati munda mu ggwe otandika okwebuuza ki ekigenda mu maaso, era oluvannyuma otegeera nti ekirabika okusaba kuno nnyongere mu maaso ate ndabe ki ekinaddako. Okusaba ate nga bw'otambulira ne butuukirivu ng'oyolesa n'okwagala mu mutima. Ye Mukama atunuulira mitima, Mukama apima mitima. Olutalo olw'omu mwoyo tululwana na muntu waffe ow'omunda, era omuntu waffe ow'omunda waba oba obuzaabuzibwa okumutegeera, tegeera nti omuntu waffe ow'omunda kyoyinza okugamba nti omutima, kuba omuliraana mutima gwo. Olutalo olw'omwoyo tululwanana okukkiriza. Okukkiriza kubeera mu mutima. Okukkiriza kusooka kubeera mu mutima, kwe kukkiriza kwa Katonda kubeera mu mutima. Omuntu ow'omunda gwe twogerako abeera mu mutima, Katonda tulina musinza na mutima gwaffe. Okulemberwa ne Mwoyo Mutukuvu tubeera tukulemberwa nga tuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda eriri munda mu mitima gyaffe, eritulaga ekituufu eky'okukola. Kuba tujjukire endowooza yaffe, obwongo bwaffe oluusi bwo butulaga kirala, naye ate ye Mukama n'atulaga kye tulina okugoberera mu mitima. Buli kiseera tufeeyo okuwuliriza omutima gwo ki kye gugamba, ne bw'obeeraawo nga tomanyi kituufu kyakukola oba wakulaga, oyinza okwebuuza naye kati wano wendi ku ssaawa eno Mukama ayagala nkole ki? Yesu Kristo ki kyaŋŋamba okukola? Mangu nnyo mu mutima Mukama ajja kukuwa meseji otegeere essaawa eyo agamba kukola kintu bwe kiti ne bwe kiti. Ojja kusooka weebuuze kino ekifo kye ndimu kye kituufu, bye njogera bye nina okwogera. Oluvannyuma Mukama mu mutima gwo ajja kukulaga ki eky'okukola. Bw'onaagenda okigoberera ojja kutandika okugenda nga weegendereza ekirowoozo ekyo ekijja. Ojja kula nti tekiva mu ndowooza yo. Ojja kula nti tekiva mu ndowooza yo, kiva bbali. Kati gy'okoma okukyewa ojja kugenda otandika okwetegereza bulungi eddoboozi lya Mukama Katonda awo erigenda okuviira ddala. Otandika n'okuwulira n'omuntu ow'omunda omutima gwo. Kubanga omuntu ow'omunda oyo ye mujulizi asooka. Mukama wagamba nti kola ekintu bwe kiti, mu mutima gwo n'okimanya, n'ogaana okukola ekyo Mukama ky'agambye. Era mu mutima gwo obaamu n'omujulizi oyo
mu mutima gwo obaamu n'obujulizi nti Mukama alina kyagambye naye tokikoze. Omuntu ow'omunda abeera mujulizi nti Mukama ekituufu kyagambye wakitegedde. Naye nga tiffe abantu tulina okusalawo, Katonda yatuwa okusalawo okwaffe, buli omu wa ddembe okwesalirawo, kuba Mukama ayagala abamugoberera tusalewo, tuve ku bintu by'ensi eno tusalewo okumugoberera. Era n'oyo yenna akwate ku kkubo lya Mukama Katonda ekituufu aba akimanyi, naye n'akola okusalawo n'omutima gwe agoberere ekkubo ekyamu. Tujjukire we tulaba mu kitabo kya Proverbs chapter 20 verse 27, watulaga nti omwoyo gwaffe, omwoyo w'omuntu ye ttaala ya Mukama Katonda, eyo emulisa ekitangaala ku muntu waffe ow'omunda. Gwe mwoyo gwaffe ogwo, kati buli lw'okolawo enkolagana n'omwoyo gwo n'omutima gwo, otandika okugenda ng'omanya omutima gwo kye gugamba, kuba tujjukire Yesu Kristo atuula mu mitima gyaffe. Buli muntu mutima gwo osobola okumanya nti Katonda ngamba kino, Katonda ngamba nve ku kino, Katonda ngamba nkole wekiti. Gyetukoma okusembera Katonda, naye asembera wetuli. Gyetukoma okumutegeera, naye ayongera okweyoleka gyetuli. Ate ne tutandika okwetegeera ffe omuntu waffe ow'omunda, ekikula kye na biki ebimukosa. Ekyo kitandika okujja munda muffe, era tutandika okumanya nti mazima ddala Yesu Kristo alabira muffe, amaaso gaffe nago gaakosa n'alaba ekigenda mu maaso. Okuwulira Mukama Katonda tumuwulira na mutima gwaffe, era okwogera ne Katonda osobola okwogera naye n'omutima gwo. Omulabe Setaani bwe yali ng'akyali mu ggulu okwonoona, n'agamba ayagala abeerenga Katonda bamugulumize, ekyo yakyogera mu mutima gwe, era Mukama yasoma ndowooza ye n'ategeera ky'alowooza. Kati naffe Mukama asoma endowooza zaffe, atunuulira mitima gyaffe. Mukama amanyi buli ekiri mu mutima gw'omuntu, kati n'owookweka abantu bonna ki ekiri mu mutima gwo, Mukama ye atunuulira kiri ekiri mu mutima. Ekyo kye tulina okulaba nti kisaanidde maaso ga Katonda. Okuyiga okuwulira eddoboozi lya Katonda kye kintu eky'omukisa, kwegamba gwe mukisa gw'oyinza okugamba mbu gwe gusinga byonna: okuwonyezebwa, okusabirwa emizimu ne gigenda, okwogera mu nnimi, ebintu bingi. Okuwulira eddoboozi lya Katonda kye kimu ku bintu eby'omukisa ebikyasinze, kuba bw'owulira Katonda oba mugumu, oba manyi Katonda mmanyi. Ky'osooka okumanya Katonda mmanyi kuba ayogedde nange, era w'owulira eddoboozi lya Katonda omanya wa w'oyimiridde ne Katonda. Kati ekyo kikulu nnyo, Katonda abeera mu mitima gyaffe. Ekyo tulina okukyemanyiiza, netuba nga tuwuliriza Mukama kikyatugamba mu mitima gyaffe, netubeera nga tumusaba mu mitima gyaffe. Buli lwe tubeera nga tusaba Mukama Katonda mu mitima gyaffe, ebirowoozo byaffe ffe tuba tubifuga si mulabe, naye omulabe kasita alaba nga mu mutima tewali kintu kyonna kye tutaddeko mutima gwaffe, ng'omulabe aleetawo ebirowoozo ebikyamu ng'abireeta mu ndowooza yaffe. Wetubiwa obudde nga tolwo bigenda ne mutima gwaffe, wetubiwa obudde kati alwo nga biryoka bigenda ku mwoyo gwaffe, ng'eyo enzikiza, era ekyo ky'ekibi. Kubanga ekibi, amakulu g'ekibi, ekibi kitegeeza ekikula kya Setaani, ekikula kya Setaani. Bwe tugamba nti okutambulira mu kibi, tuba tutegeeza okutambulira mu kikula kya Setaani, kubanga buli kibi ye Setaani. Buli kibi kyekikula kya Setaani kye tugezaako okwewala. Kati we tukuuma omutima gwaffe nga gulimu ekigambo kya Katonda, omulabe Setaani talina w'ayita kutulumba. Tujjukire Mukama kyayogerako mu Matayo chapter 6 verse 21. Mukama atugamba, Matayo chapter 6 verse 21, Mukama atugamba nti ekyobugagga kyo we kibeera n'omutima gwo we gubeera. Kati singa tukuumira ekigambo kya Katonda mu mitima gyaffe, kyekyobugagga kyaffe, ekyo kitaggwaawo, era kye kigenda okukuuma omutima gwaffe. Endowooza yaffe eba erwanagana n'omutima, kuba omulabe Setaani ye akema ndowooza, aleeta birowoozo bikyamu. Mu nsi ey'omwoyo, dimoni weekuba akasaale n'ekuba omuntu wa Katonda,
ye afuna kirozo kya mu mubirozo kyekyokulwanyisa. Songo omuntu wa Katonda ekirozo ekyo wakiteekako ebirowoozo kigenda mu mutima ne kifuuka ekibi n'akirowoozaako. Naye nga wakigoba wano nga kize mubirowoozo n'akigoba mu linnya lya Yesu Kristo kigendera tekikomawo. Songa eno omuntu wa Katonda naye okulwanyisa sitaani asobola okugoba sitaani mu linnya lya Yesu Kristo ekigambo ky'akamwa ke kigenda kwegamba kyakulwanyisa kiso ekirina obwogi ekisala oludda n'oludda mu nsi ey'omwoyo ekigambo kya musajja wa Katonda oba mukyala wa Katonda yenna ky'amaanyi era kiriko omuliro era kikola obulabe eri omulabe sitaani. Kubanga ekigambo ekyo kiba kyogeddwa Kristo ali munda muffe. Kiba kyogeddwa ekikula kya Kristo ekiri munda muffe. Gyetweyongera okusaba, ekikula kya Kristo ekiri munda muffe kikula. Kikula gyetweyongera okutambulira mu Katonda, mu butuukirivu, mu kwenenya, mu kusoma Bayibuli, mu kuwuliriza ekigambo kya Katonda. Ekikula kya Kristo ekiri munda muffe kyongera okukula. Kati ekikula kya Kristo munda muffe kyeyongera okukula, ekyo omulabe kyatya, omulabe bw'ajja kyalaba n'atya. Bw'ogoba dimoni ne zigenda mu linnya lya Yesu, kitegeeza ekikula kya Kristo munda mu ggwe kikuze, kigenda kyeyongera okukula, omulabe kyatya n'adduka. Era ly'eddoboozi ly'awulira nga twogera. Omuntu yenna asobola okwogera n'agamba agoba dimoni mu linnya lya Yesu Kristo, naye dimoni ewuliriza erabe omuntu ono ayogedde mu ddoboozi lye mulimu ekikula kya Kristo. Kubanga mu mubiri tuyinza okuba katugeze tuli bakulu, naye nga mu mwoyo mu kikula kya Kristo tukyali bato. Kati tulina okulanda omuntu waffe oyo ow'omunda, kyekikula kya Kristo gwe mba njogerako, gwe mutima gwaffe. Tujjukire Zabbuli 51 olunyiriri olw'ekkumi. Dawudi yali asaba n'agamba Mukama, tonda munze omutima omupya, ozze buggya omwoyo gwange. Amutondemu omutima omupya. Ekyo kye tulina okuyaayaanira, Mukama tutondemu omutima omupya. Kuba omutima buli kimu kitandikira ku mutima, ate Mukama atunuulira mitima. Buli kimu kitandikira ku mutima. Kyovola Zabbuli 66 olunyiriri 18. Bayibuli etugamba nti singa tukuuma ekibi mu mutima gwaffe, Katonda tajja tuwulira. Nga kibategeeza okugeza, singa mbeera wano ne nsaba ne ngamba Mukama nsaasira, mpa omukisa, nyamba mu kino, omponye kiri, naye nga mu mutima gwange nnina ekibi kye nsirikidde nti oba katugeze bwe nva wano okwogera ekigambo kya Katonda mu bwongo bwange ntaddemu nti oba we nva wano ngenda genda oba kunywa mwenge oba kukola ekintu ekirala kyonna ekitasaanidde, wano ne we nsaba mba neerimba, Mukama batampulira. Kuba abalaba omutima gwange nti wadde lwa kusaba, mutima gwange mmaterese ekintu ekikyamu. Kati Mukama esala tajiwulira, Mukama esala tajiwulira. Kati newe mbeera mu chaachi ne nsaba, abantu abalala bayinza okundaba nga nsaba, naye Mukama ye atunuulira mutima, alaba ebigendererwa by'omutima. Omwoyo mutukuvu omutima gwakolagana nagwo gwegwo oguli free, ogulinga ogw'omwana omuto nga temuli kweraliikirira, temuli kutya. Kubanga okweraliikirira obanga agamba Katonda tomwesiga tajja kukola. Kuba Katonda w'oba omwesiga, ate lwaki oba weraliikirira? Awo olina okujjukira ekintu kimu, Mukama Katonda erinnya lye ddala bamuyita bugumiikiriza. Mukama Katonda mugumiikiriza, neera n'obugumiikiriza bubeera mu mutima. Era tulina okunoonya Katonda n'omutima gwaffe gwonna. Omutima mukulu nnyo mu buli kimu, omutima mukulu nnyo. Tulina okunoonya Katonda n'omutima gwaffe gwonna. Era ffe Mukama atuwa ebbeetu okusalawo ki kye tuteeka mu mitima gyaffe. Zabbuli 10:19 olunyiriri olw'asatu. Buli omu alina okusalawo ki ky'ateeka mu mutima gwe. Ekyo kiri buli omu kusalawo kwe. Tuyinza okubuulira enjiri, abo enjiri ne bagiwulira ku leediyo, ku ttivvi, mu makanisa, naye buli omu alina okusalawo mu mutima gwe ki ky'ayagala ateeke mu mutima gwe. Tewali gwe basalirawo, naye nga ekyo tulina okuteeka mu mutima ekisaanidde. Era oyo asaanidde ettendo n'okusinzibwa.
n'ekitiibwa ye Yesu Kristo kubali ekkubo ge mazima ate bwe bulamu era ye muntu oyo ow'omunda omujulizi. Buli lwe tuba tugenda okukola ekikyamu wabaawo omuntu oyo ow'omunda omujulizi, omutima gwaffe gubaawo okujulira emazima twagamanya. Kuba buli lw'oba ogenda okukola ekikyamu omutima gukulaga ekintu kino ky'ogenda okukola si kituufu. Eryo eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu gye twongera okuwuliriza eddoboozi eryo n'okutambulira mu butuukirivu gye lyeyongera okubeera nga liwulikika bulungi. We tutunula mu kitabo ky'engero essuula ey'okubiri olunyiriro lw'ekkumi, Mukama atugamba n'amagezi gali mu mutima, okwagala kubeera mu mutima. Omuntu wabanga alina ekitone kyonna oba ekirabo Mukama kiyamuwa nakyo kibeera mu mutima era gye kitandikira. Kubanga omuntu okwezuula nti olimu ekitone eky'enjawulo oba ekirabo Katonda kyakuwadde kuba kwagala kw'olina okw'enjawulo eri ekintu ekyo, n'otandika okukinoonyerezaako, n'otandika okukiraba mu ngeri endala okusukkuluma abalala bwe bakirabiramu, olwo n'otandika okuzuula eby'enjawulo n'obusobozi obuli mu ggwe okubaako ky'okyusa okwongera ekintu ekyo obulungi n'okukyagasa abalala. Olwo lwe wazuula nti gundi alina ekitone mu kintu bwe kiti ne bwe kiti ng'akyagala, ng'akirowooleza ate ng'akyagasa abalala. Mu kitabo ky'engero chapter 4 verse 23 Mukama atugamba waggulu w'ebintu byonna tukuume emitima gyaffe na buli kimu ekiyita mu mutima, kuba buli kimu kitandikira mu mutima. Tukuume emitima gyaffe, tugikuume, tugiteekeko obukuumi. Ekimu ku bintu ebituyamba okuteekako obukuumi kwe kusaba. Buli kiseera mu mutima gwo ng'osaba n'ogamba Mukama, nzijjamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obulamu bwo. Olwo omutima tuba tuguwa obukuumi, tuba tuguwa ekintu ekibeera mu mutima. Omulabe wagezaako okuleeta ekirowoozo kyonna asanga omutima guli bize nga tusaba, nga tusaba. Kuba omulabe akimanyi w'awamba omutima aba amaze otuwangula. Ye omulabe akimanyi w'aleeta ebirowoozo ebikyamu ne biwamba omutima aba amaze otuwangula, aba amaze okuwangula omuntu oyo. Okukkiriza kwaffe ge maaso g'omutima, omutima gulina amaaso. Ephesians chapter 1 verse 18 tulaba nti amaaso g'omutima, okukkiriza tulabisa amaaso g'omutima, okukkiriza tulabisa amaaso g'omutima. Ng'era mu butonde bwaffe buli omu asobola okulabisa amaaso g'omutima n'alaba bulungi naye neyeetegereza ky'alaba, naye nga kiba kirina entandikwa kwe kiba kivudde. Tekiba kya lunaku lumu oba olina okunoonya Katonda. Mukama agamba buli amunoonya amuzuula. Ekintu ekyo muganda wange ali yawuliriza kituufu, buli anoonya Mukama amuzuula. Era oba ozudde Mukama gwe kennyini oba mujulizi nti banne Mukama munoonyeza era muzudde. Naye ng'oba olina okuba ng'omunoonyeza n'omutima gwo gwonna era osobola omuzuula n'oba n'ebyama bya Katonda, Katonda n'akwesiga n'ebyama bye. Katonda n'akwesiga n'ebyama bye, n'aggulawo amaaso go n'osobola okulaba ebitali bya bulijjo n'owulira ebitali bya bulijjo. Bye batalaba n'obiraba, Katonda n'akwesiga n'amaaso kugana amaanyi ge n'ebyama bye. Mukama atunuulira mitima. Luka chapter 16 olunyo lw'15 watulaga nti Mukama ye atunuulira mitima. Fene wetwetukuza maaso g'abantu Mukama atunuulira mitima. Gwale yampuliriza muganda wange mu Yesu Kristo, wulirizanga nnyo omutima gwo kye gugamba. Yesu Kristo ayogera mu mutima gwo akulaga ekkubo osobole okuwona ebyo ebijja okukoona. Omulabe byatadde mu kkubo, amayinja agalinza okukoona. Mukama eddoboozi aliteeka mu mutima gwo naga, tokola kino, tokola bw'oti, yita wano, kino kyewale. Omulabe sitaani ebirowoozo abireeta mu ndowooza yaffe, ate Katonda ye ayogera na mutima. Kati ekirowoozo kisobola okuva ew'omulabe sitaani, naye kiva mu mutima, kiba kivudde eri Katonda. Omulabe sitaani ogenda okuwamba ebintu n'akiteeka mu mutima, aba asoose kukiteeka mu birowoozo. Ffe wekituwa obudde n'ebirowoozo ne kiryoka kigenda mu mutima, ne mu mutima wabaawo Mukama w'ayagala okutuula. Kati we tuteeka ekintu ekikyamu mu mutima tuba tugobyewo Katonda. Kubanga awo wennyini mutima, awo wennyini omulabe sitaani w'atuula, w'ateeka ekirowoozo ekikyamu, Katonda w'ayagala okutuula. Tutambulire mu butuukirivu,
n'okwenenya. Buli anoonya Mukama ajja muzuula. Buli anoonya Mukama ajja muzuula. Mukama bakuume.